Nkulamusiza akogwe wena angoberera ono kabona manyiga jembe jeno nga bulijjo kabona w'omutonzi munna nkutumiddeko eyo na gyoli gye bali gy'okwasaganya webale egy'obujjajja wamu n'egy'omutonzi munnange tujja genda nga twebangula mpola mpola wano na wali buli lwenfunayo ku kadde nga tuwayawayamu video eno girabe gweyo kubanga ekyamazima akasente kali wansi nnyo kubanga mba nji compressinze okujitera ddala wansi nga ddala owano subitano n'owolunaana nga osobola okugiraba eba tesobola kumalawo nusu lukumi data w'olukumi eba temumalawo oba oli mu nusu bitaano kukka wansi okitegedde bulungi kaakati nkutumiddeko gwe wenna atugoberera ku YouTube channel yaffe tukyali ku nsonga z'obujjajja naddala mmwe abaliko empewo ez'enjawulo abafuna ebirooto ebyenjawulo abakola entabalo ez'enjawulo abatawaanyizibwa mu mbeera emu oba endala waliwo munnange omu wayogeddeko jjo n'ogamba nti ofuna okusomoozebwa okw'enjawulo era nga teweekakasa mbu oba lubaale nti oba bituufu kale kwegamba nga naawe tokkiriza kikuliko kati nno obwo bubeera buzibu buli lw'otakkiriza kikuliko obwo bwe buzibu era y'ensonga lwaki mbeera nkugamba nti ebiseera ebisinga nga tonnagenda ku musawo yenna sooka omanye nti nga tonna omwoyo ogukutuddemu tegunnayambazibwa nnyama ku ennyama eno ekolebwa taata ne maama kubanga be bazaala omubiri ekyo twakimanya ffenna tekikyatulimbibwa nti baba bakuwadde omwoyo ogwo oguli mu ggwe baba baaguteekako dda emyoyo egigenda okuguyamba kuno ku nsi y'ensonga lwaki oloota y'ensonga lwaki oloosebwa lwaki oloota baba bayambooli ali mu ggwe kubanga tosobola kuloota ng'otunulumala kwebaka buli lwe weebaka omwoyo guno guggibwamu munsonyiwemuko nakugamba ajjamu omwoyo ogwo ye jjajjaffe empewo ogwo musange baguyita mpewo gwe gutuukulamu emyoyo okugitwala eyo wansi ezimu owatudde obwakabaka bulamu bwalamuliramu okwasesinga omwoyo oba okugwekebejja okusinziira luli bwe bwali bagutonda ng'omutonzi agenda okugusindika ku nsi yagugamba ogenda kukolayo kino kati kw'ebyo bye yagugamba gulina kye gukozeeko oba gulemereddwa omubiri guno gwaguwangudde kubanga ekitwambazisa omubiri kusobola kutuwangula kati mpewo jjajja mpewo ogw'omusange kyeguva gukuggyamu omwoyo ogwo ne weebaka ne gutwalibwa eyo wansi mu underground wa bulamu kubanga ye watudde paalamenti ey'emyoyo gyonna nkakasa ekyo mukimanyi bwebanga eriyo mmwe abaliko obuyinza mmwe abeeyita abalonde ng'oli mulonde ekyo kimanyi ng'oli nabbono oli kabona ekyo kimanyi nti paalamenti y'emyoyo gyonna emisange gyonna amayembe gonna naye amayembe amasange okitegedde eri eno wansi ewa bulamu nakugamba obwakabaka bwa mirundi ebiri tulina obwakabaka ebweyo wansi ezimu obwo omutonzi bwe yakwasa mutabani we bulamu kati buno obweno waggulu kuno ku nsi kwe tuli bwasigazibwa mutonzi obwakabaka buli kuno ku nsi eri waggulu waliyo ntebe ye ey'omutonzi gy'atuula ekyo nkakasa tukimanyi bulungi kati jjajja mpewo bw'akuggyamu omwoyo agutwala ogwaseesinga okulaba nti ku bye baakutuma olina kye watuukirizza bakuseseetulireko ku bibonerezo kubanga tulina ebibonerezo bye tulina okuyitamu nti bw'aliweza emyaka abiri ajja kufuna akisidenti kati bagenda okusanga ku bintu 15 bye baakuwa ng'otuukirizzaako omwenda ne bagamba nti akisidenti eyo mugimugirewo awaani alinawo obuvunaanyizibwa obwo oyo ye maama nabinene
na rongo na binene na buzana obe myoyo jonna jonna ejo ejituddemu emyoyo emichala ngaba mama nakaime misange ejo emichala emisange emichala kabaka bula mwaji uliriza nyo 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 era bwe gusituka ne gukwega ile kyovosanga nti mama nakaima ye yatweyimirira onfuna ense enonge egenda okutuukibwa ko buzibu obo kitegeera bulungi kati bwobango oli eyo gyoli ku mbugayo ng'oli wonna w'oli yongera okwekwasa omusange omukyala naddalanga osaba essaala zo okitegedde bulungi kakati awo olw'okuba nti ffe abantu titwekkiririzaamu tumanyi obuyinza buli w'amaanyi ga jjembe obuyinza buli wa jjajja lutaaya obuyinza buli wa gundi nga tuzambalira ku mugongo nga nswa nga tugenda munnaye nga batuyitire mandwa nga batandika okukola ki okutusawula obo ntegeera bulungi nga batusawula kati we bagenda maaso no tusawula ng'ebintu ebimu ebisinga nga tebitambula bulungi bitya ebintu tebitambula bulungi olw'ensonga nti tukola ebintu nti kubanga tukola ebintu nga tetweteeseteese era nga tetwateekateekeddwa myoyo naye ng'ebintu bye tugenda okukola ku bannaffe tubitegedde butegeezi nga ffe balya mmere bannaffe batuyigiriza ogenze wajajja gundi omazeyo emyaka ebiri akusomesa lubaale akusomesa eddagala akuyigiriza kino tukitwala bwe tuti guno omukolo tugukola bwe tuti naye nga si mwoyo era ky'ova osanga ng'abasawo abasinga ab'ekinnansi bakubagana empawa bakubagana empawa n'akugamba oyo byasomesa biki okitegeera kati waliwo gw'ensanze ng'abuulira abantu emindi ya jjajja nakizaalizi agambye mbu yajjajja muwanga emindi ya jjajja nakizaalizi ejjembe eryo kyala ejjembe eryo tonde tiri wangibwa likolerwa bukolerwa mukolo nakugamba olubiri lwalyo lubaamu enzimbe musanvu mubaamu emisange esatu ginnaggwano nga mulimu n'amayembe era asatu gannaggwano nago tegawangibwa bw'ogatta enzimbe ezo ziba mukaaga eyiye eba ya musanvu lyeryo eritwala emindi eyo ey'emitwe mwenda era emitwe mwenda gitudde ku myoyo mwenda okitegeera naye omukulu ndabye ataddeko akabiriiti abuulira abazzukulu abagambire n'emindi mugira ya mitwe mwenda ya muwanga okitegedde era bw'olaba ngikunyweredde bwe nti gwe nga nkuvumula ng'omukulu agamba ye yavumula n'okuvumula abantu ekyo kirimbo nze mulya mmere maanyi ga jjembe siina bwe nnyinza kuvumula sisobola obuyinza sibulina obuyinza bulina jjajja bulina myoyo egyo y'ensonga lwaki nkugamba nti bw'oba ogenda okunoga eddagala ne bwaba ssere ne bwaba kibwankulata gwe weesimbira awaka okitegeera ne bwaba muwogo oba malagala kwata ssente ezitali za nsobi fukamirawo wali saba nakugamba eyo ogwo omukolo gw'okusoma vidiyo eraga bwe banoga eddagala kirira wansi eri oba eri ku vidiyo ya munaana ojja kugiraba omanye bwe banoga eddagala naye tonoga ddagala nga totaddewo ssente lwaki tussaawo ssente ekyo kye tuyita ekigali tukiwa kabaka bulamu n'ekitaka kya nawansi kubanga bo be balina obuyinza obukufuga eddagala ligende likuyambe kati gwe bw'osinziira mu mbugayo gy'oli n'ogamba nti mwe abali ebweru nja kubayamba tewali nsonga yonna yonna gye siikole kitegeeza gwe ng'omuntu olina obuyinza obugenda okujjanjaba omuntu yenna yenna gy'ali songa ekyo si kituufu obuyinza tobulina abajjanjaba beebo bennyini nnyini emyoyo gy'oweereza okitegeera emindi ya jjajja nakizaalizi ndowooza okutandika ne wiiki ejja simanyi wenaafunira obudde bwonna bwonna nja kuba mbasomesa ejjembe nakizaalizi olabe emisange ki egibeera mu lubiri lwe olabe mayembe ki agabeera mu lubiri lwe olabe emindi eyo ey'emitwe omwenda lwaki etudde ku butonzi etudde ku myoyo giri omwenda egy'ekyama egyebulunguludde namulondo y'omutonzi ey'emindi gy'olaba era oyo omukazi nakizaalizi eryo ejjembe si lyakuzannya
okitegeera kubanga omulimu gwalyo kugaba luzaalo na bugagga. Era bw'ova mu kakiiko eno wansi kana akakulemberwa jjajjaffe Kaliisa, kubanga twakimanya nti Kaliisa ono ye akulira ekitongole ekyobugagga ye wa finance, era ng'ayambibwako Kayizi, ayambibwako Kanoonya ne Nakafuna. Abo bwe bakuwa ekiwandiiko okitwala wa Nakizaalizi, Nakizaalizi yakuwa cheke n'ogitwala ewaabamweyunira. Jjajjaffe bamweyana n'alyoka akwata mu kisawo kya Kabaka Bulamu n'ajja mu ssente n'akukashinga. Kati eryo ejjembe zibu nnyo. Kati woyogera ku mmindi ey'emitwe omwenda, mukwano gwange, olina otubuulira ne kwetudde. Okitegeera eyo emmindi etudde ku myoyo omwenda giri egyebulunguludde Nnamulondo y'Omutonzi, togiyita ya kuzannya. Okitegedde bulungi weewaawo. So nti olw'okuba tuba tusomeseddwa bannaffe, nga ne bannaffe bye batusomesezza byabasomesebwa bajjajja baabwe, ne baleetawo olugero mbu omwana tava ku mugongo gwa nnyina n'agwa. Era ne bakugamba nti senkulu y'aba alina okukuweeka kubanga mbu y'aba yalaba ebyaliwo byagenda okutendeka asobole okutendeka mbu emmandwa z'abamu nno bazikuba n'emiggo. Kati gw'omwoyo gw'otalaba ng'omwoyo ogwa jjajjange Kalondoozi oguntuddemu gw'ogukuba otya? Kubanga ekintuddemu kiri muli munda, tikirabika, kirimu mu busirifu. Ebintu bino byonna byonna mulina okubimanya. Kati gwe bw'otugamba nti oli mulonde, otuddemu obulonde, naye ng'abaakuwa obulonde tebasobola kuvaayo kujja kukulambika, gwe tolaba nti awo oba oli mu masanganzira? Awo oba oli mu masanganzira? Nnaalongo wagambye okoze entabaalo zonna naye tewali kikyuka. Ekyebuuzibwa, entabaalo ezo zikoze otya? Singa omwoyo gujja ne gukugamba nti jangu ogende ettanda, ate nga okimanyi bulungi nti ettanda Kabaka Bulamu baamusobya era n'ennambiko ze yaziggyawo. Kati omuntu najja n'akugamba nti jangu tubikke, era ogenda kubikkira wange kubanga bamubikkira mayumba gaabwe. Okitegeera baafuuka Bulamu, okiraba bulungi, n'ogenda n'obikka ne kitaba. Jjajjawo n'akugamba genda ku lusozi gundi, n'ogendayo, naye nga yakubuulidde ekyo ebyokkolayo byonna byonna byonna. Bw'otuukayo nkolera kino, bw'otuukayo nkolera kino, bw'otuukayo kola kino na kino. Kati okomawo otya n'ogamba nti ebyo byonna byonna obikoze nga tebituukirira? Kiba kitegeeza nti by'okoze ggwe wabyetumye, oba wagenze w'omusawo n'ayita emmandwa ye oba ejjembe lye ne likulagula ne likugamba ggwe oli mulonde, ggwe oliko obuyinza gundi, era ojja kugenda ku lusozi lwa Nakayima, ojja kugenda e Mubende, ojja kugenda e Buliisa ewa jjajja Kaliisa. Okitegedde? Egende Buliisa kubanga ye wali ekitebe kya jjajja Kaliisa, eyo gye yasuula ekikoyi. Naye nga mmandwa y'oli yeekugambye, naye bw'anaaba Kaliisa, Kaliisa agenda kuwa obubaka oyo yekka yekka alimu omusaayi gw'abacwezi, era y'ensonga eya Mukasa. Waliwo na wane eyaloose mbu aloota simanyi oba weeyise Zaituni nti oloota simanyi oli ku nnyanja, simanyi oloota abaana, simanyi olaba abakazi abaliko emikira. Kaakati abakazi abo bw'oba obalaba ng'era oloota oli ku mazzi, buuza oyo yennyini nnyini akuwa obubaka. Eyo y'ensobi gye mukola. Oyo aleeta obubaka gw'olina okulemerako n'omubuuza, owaayo obubaka bwe wampadde twabadde ku mazzi, naye nze nga saakutegedde, wandoosezza nga ngwa mu mazzi, wandoosezza nkulaba eno oli muntu, eno wansi oli kisolo, ye ggwani? Oba nfuna bulungi n'akubuulira? Kati olwaleero waliwo jjajja wange, muzimu gwa bajjajjange, omuzimu ogwo guŋŋambye gwa kika kyaffe, naye guli ku mwana wa taata wange. Taata wange omukulu naye nga bagamba mbu y'abeera taata omuto, naye nga ye mukulu wa kitange. Era guŋŋambye oyo omwana bw'ataguwe muggo gwagwo n'agukolera n'ebyegwetaaga, tajja kufuna mirembe. Era obubaka mbumuwadde,
kitegeeza obwo obubaka bwogedde Luganda obwo tebwetaaga kutwala wa muntu yenna kukola ki kunzivuunulira naye gwe olufuna obubaka kasitola bamanyiga jembe nti manyiga jembe alina omukutu gwa YouTube era asomesa nsonga za wanga nti manyiga jembe nzivuunula na kino kakati kino naloose omwana simanya akola bwati kati ekyo kitegeeza ki kati ng'okibuuza nze ayamba domubiri mulya mmere kati olaba bwengendo kulimba kubanga ngenda kutandika okulowooza ebyangenze bye kuntegeera yange kyokka manyiga jembe sinze na kuwadde ekirooto eyensobi nayo mugikyuse ekirooto tokiwa muntu yenna ne bwe banaabanga bamuwaana nti mukubivuunula bivane gye bitandikira n'abimaliriza eno nga jjajjawo teyamukulaga puliizi mukwano towaayo kibuuzo ekyo towaayo kirooto ekirooto kirinzi oyo yennyini nnyini eyakikuwadde okitegeera y'ensonga lwaki mugenda mu masabo wano nawali ne mukaaba naye ng'ate bye mukaaba tubabuulidde enkya n'eggulo ne tubagamba nga tonnagenda ku ssabo lya gundi tonnagenda mu mbuga ya gundi sooka omanye abakutuddemu ey'ensonga bajyogerako ki obwo obuzibu bw'oyitamu obukutawaanya babwogerako ki kabaka bulamu lwaki akuloosa ensozi lwaki akuloosa ebinnya okitegeera lwaki obuukira mu bbanga nti okubuukira mu bbanga oyo kibuuka omumbaale kituufu kibuuka omumbaale oli wa gundi oli wesese abesese obalinako akakwate oloto obukira ku mazzi mukasa yazze gwe oloto gwa mu nyanja oloto oli kulyato simanyi okubankasi oli mukulya bya nyanja gwe mulinde nanyini nyanjo yaleto obubaka era jja kujja kugambe kati nzo omuzimu teguze ne gumbulira omuzimu guze ne gumbulira kubamba desi gumanyi ne mizimu jaffe naye gumbulidde negungamba gwe gutawanya mwana wa tasimuni okitegedde gwetaaga omuggo gwagwo n'ebirala ebigenderako bye gunnambise sirina wa musawo gye ngenze nze mbadde mutulawo misana neebase okitegeera negumbuulira ebyo kati ekyo naawe kyenkugamba nga tonnatambula kugenda wa maanyiga jembe tonnakaayanira nnamba ya simu ya maanyiga jembe maanyiga jembe nkulabye mpe nnamba ya simu ennamba ya simu ogyagazaaki bakwano bange oba nnaabagamba nti kino nsaba tukikkaanyeko bamikwano maanyiga jembe siina mukutu gwa Facebook maanyiga jembe siina mukutu gwa WhatsApp WhatsApp sizikolerako muloga mulina emitima emibi sebo nze mba wa maloboozi ganga amasu. Musinziro okwo. Tekisoboka ekyo bakwano. Temunsaba namba ya simu sigenda kujiba wa. Mundeke mikwano gyange. Omuntu nakugambi gwe ngenda okuwa namba ya simu. Ali omu yekka oyo. Eyeteeseteese okunkwatirako. Ngenda kukola video y'oluyimba lwa bajjajja batuwadde oweeza. Oye simu yango jja kujiweebwa ate era nayo yatteeka tolina jikubako just kunteerako kasente akananyamba okukola video yange kyokka ekyo kimala toweerezaako obubaka gwe nti akasente nkataddeko jangu ku YouTube waliyo nga nti maanyiga jembe akasente nkakuteereddemuko munnange nkuwaddeyo obukadde bubiri nkuwaddeyo omutwalo nkuwaddeyo 15 okitegeera esente zonna zonna nze zompa nja kuzaaniriza akaseera akatuufu bwe kanaaba katuuse ennamba eyo nja kuba nkola ki nga njibawa naye ggwe eyeetaaga okwejjanjaba nabona ngamba mumukubira amasimu mbu maanyiga jembe abawe eddagala simanya abajjanjabe eddagala lyemba natadde ku mukutu gwe ssebo nnyabo awuliriza eryo likusobola okujjanjaba okitegedde lisobola okujjanjaba era eyo gye muli bajjajja b'abaana bangi mugende babakoleko emikolo kubanga ebisinga obungi tubibannyonnyodde era tubibalambise okitegeera era jjajja kyalina okukola naawe wennyininnyini oba wakifunye mu bubaka bwo kati gwe ataloota weebuuze lwaki toloota
Teka mavivi kutaka. Nonye chikola cheki chejuni. Teka uwe gairi de biroto yobijja kudda. Boba tolo otokole dagala terikola manyanti olinobu vi. Omutima gugujudde bubi. Okitegeera, longo osa mutima. Kintu kitono nyoba kwano bange. Ate tuberenga tuwuliziganya. Jaja wabana senkulu we nawe natugoberera ku mukutu guno. Tuwuliziganye. Tukolere wamu kubanga. Obumu gemanyi. Ate obugonvu bw'olu jegere. Era gemanyi galwo. Okitegeera, kyotamanyi kimbuze. Nze omulimu gwange kukulu ngamia. Ekyo kikyandeeta mwene ensi yammwe. Kulungamya, kulambika n'okulambulula obuwangwa obw'olubereberye. Okitegedde, kati gwafunye ekirooto kya bulamu. Nakugambye ddayo bukyali otandika okunoonya ensonga z'omuzimu omukulu. Kabaka bulamu toyina ky'ogenda mukolera kubanga toyina nnambiko. Era talina kyagenda kuyamba. Abalala mwasamira kituufu n'emmandwa muzirina ziragula. Naye ziragula era bya bulya mmere. Yensonga lwaki abantu baddukira yeyo naye temubayamba. Kati bw'owulira tukugamba nga tusomesa ekintu nga kino nti ddayo oteeka amaviiviigo ku ttaka emyoyo egikulimu sumulula omumuttu kyekimuyisa omuntu omumuttu nti kiri muttu kimanyibwa nnyinikyo gwe wennyini nnyini gw'olina okukyesumululira gw'olina okukkiriza obuyinza obukutuddemu ne bukola ebyamagero. Nze njagala omuntu yenna yenna ave yagamenti amaanyi ga jjembe wajjako mu ssabo lyange ne nkukolako omukolo gundi. Okitegeera, nze waliwo we bansindika bajjajja bange mukukunavu nno munene ne ŋŋendawo n'ampa ekyogo ne nkigaana. Nakigaano kinaaba n'enzira y'ewaka n'egundi n'ennyumba ye saagiyingiramu. Saayingirayo mu ssabo lye n'enzirayo kubanga nali saafunye bubaka. Bwe naddayo jjajja ne mugamba n'angamba bw'oba ozzeeyo naaba oyo ge mateeka ge naye tonaaba mu mutwe kubanga we watudde obuyinza. Omutwe tegusobya ebitundu ebisobya biri eno wansi okuva ku kkundi wano. Ebyo byonna ebitundu bisobya n'ebigere n'emikono gisobya kubanga osobola okukwata mu ngalo z'omuntu osobola okukwata ku ssente za gundi nga yazisiizeeko obulwa. Ebyo byonna byonna bibakosa bikosa amaanyi gammwe. Embuga ze mugenda mwezo ze muzunga wano na wali ebyo byonoona amaanyi gammwe. Ssente ze bakuleetera ku bizinensi yo ezo zonna zoonoona amaanyi go. Okitegeera ate nga ze musinga okwagala. Esente zono n'amaanyi ate takoma na kuzikuwa bubi mu ngalo n'azireeta n'oziteeka ne mu bibbo by'abajjajjaabo. Naye nga n'emmandwa ozirina ozirinako ku mutwe anti baakutendeka. Okitegeera, kati bwe tuvaayo ne tubagamba ebintu bino mulina okuddayo ku lubereberye ne mwegayirira kakati ng'abasawo bano ababasamiza basenkulu bagamba kati abantu bonna bonna ensi twagigamba kino tunaddayo tutya okugibuuza. Awo luba wajjumba aligaweesa yali yaŋŋamba nti balina okussaawo amabanguliro amapya nti newankubadde jjajja w'abaana wasamira mu kino na kino naye ddayo okole omutendera guno ekintu ekirina okuba ekirungi. Kati kiba kitegeeza awo obumulumulu buno obulimu bujja kugenda buvaamu. Ndowooza tunaatandikira awo enkya. Jjenero Kabona nga bulijjo.